Atuma tubio ebyo mukulu Gen Salim Saleh okubanga yasindikira Bobi Wine n'abantu be abaali bagenze okusaba amajje ne gabasalako bubinyo ate byeyongedde okutabuka oluvannyuma lw'omukulu Erias Lukwago okuvaayo n'ayasa ebyama bino era nga essaawa zino mwatu wenjogerera. Saleh mukuvaayo n'ayanukula Lukwago kwe kuba nti yataddewo embeera ate mu political wing. Bwe yavuddeyo n'agamba nti yazze ateeka omusimbi mu mukulu ono Erias Lukwago. Ekintu ate abantu ab'enjawulo kye batandise okuteekako essira era bavuddeyo ne balabula omukulu Lukwago nti ayina ogenda mu kkooti yeekubire enduulu kubanga kino kigenda kwonoona political career ye. Abantu bajja kulowooza bulijjo ate omukulu yamuteekamu omusimbi. Simbi yet omusajja osanga taina yadde kyamuteekamu. Naye ng'ate bino byonna bagezaako okuteekawo embeera bateeke tension ku mukulu Bobi Wine Kyagulanyi olw'okubanga abadde ayina connection ey'amaanyi ate ennene nnyo gy'afunye n'omukulu Erias Lukwago. Yes, ku PROJOURN Media tugamba gwe na gy'osinziira weebali kubanga ate ku mukutu kw'oli era nagamba nga bulijjo ate gwe omupya subscribinga onyige n'akade ate gwe omukadde weebali kubanga okomyewo video gilike. Era ne nkujjukiza ku mukulu amanyiddwa nga Sheikh Mukisa Karim yeewaayo kubanga akuyamba ku nsonga zonna eziba zikalubye eziba ziganye. Oyo Sheikh buli kimu ajja kubanga akimala bumazi egezaako okumukonako mu WhatsApp nge mwegeyegeyemu asobole okubanga akuyamba. Sheikh oyo Sheikh Mukisa Karim abantu ab'enjawulo abakozeeko era ng'ate buli omu awa obujulizi bubwe. Naye nga nsonga ekyeyongedde okwata wansi ne waggulu ey'omukulu amanyiddwa nga Gen Salim Saleh okutandika olw'ensonga nti abamu ku bannoopo bavudde ne bagamba olw'okuba nti omukulu Lukwago abadde afunye connection ne bondi nnene nnyo ate n'omukulu Bobi Wine kati baagala okutta connection eyo olw'okubanga ate eyinza okubanga nayo ebazaalira emirerembe. Tebaagala abasatu bano gezaako kukwatagana omuli Lukwago besije ate n'omukulu Bobi Wine kyovalaba nti ate bayisizzaawo kino ekibaluwa ekya Salim Saleh ate n'ateekako n'abantu okutambuza kye bayita propaganda okubanga bakubira ddala omukulu Erias Lukwago asobole okubanga ate Bobi Wine naye amujjamu obwesige connection ye yeffe. Naye naawe osobola tuwa endowoozayo wano ku PROJOURN Media. Wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku nnamba y'essimu erizzi 7798 chenda mwemu ana mwemu erango soko birango mufuna ne mukutugo gwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.